Yes, cool progen media at Matunga wa Bobi Wine amajje gamusazeeko ne gasalako ne wa BCJ kwotadde ne wa Elias Lukwago yonna amajje gasazeeko era nga bana basatu Teri n'omu gwe bakkiriza fuluma nnyumba ye embeera egenda maaso essaawa zino mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma ate olw'okulangirira okwekalakaasa olunaku olwaleero naye ebyo nanga bigenda maaso na Bobi Wine yavudde n'agamba bannayuganda ku mukutu gwe ogwa Twitter ti kituufu abasajja bano abatiitizi basazeeko amaka gange era batusibiddeyo munda tebaagala ffe muntu n'omu kubanga afuluma ebweru naye ekigenda obeerawo Bobi Wine agamba nti tebazikiza bannayuganda buli omu agende ate mwatu asimbe ebitooke mu binnya ebiri ate mu ggwanga erya Uganda ku nguudo ez'enjawulo era ezisinga so nagamba abantu era abantu tebalutumidde mwana tulabyeko ababaka abamu onabonyeko Deriki tulabyeko Katongole Julius Miransanafu tulabye abantu bangi batandise temwatu okubanga basimba ebitooke mu binnya bino ebiri mu makubo naddala mu kibuga Kampala tugenda kuba tukomawo tukuwe updates endala wekomire ku mukutu gwa Progen Media.